Allah tajalla yagamba bwati yagamba yatwewerera basiramu bannange Allah gwe tusinza yatwewerera okwewerera mukimanyi kwe kubeera nti ogenda kutunulira ogenda kufuna akaseera akazibu okuva gyendi oli aba akweweredde walanabuluwannakum sijja kulekayo nteekwa buteekwa ddala ddala nja kubagezesa hatta okutuusiza ddala lwe nnaayolesa na'lama almujahidina minkum bamujahidina omanyi twalingedde ye Uganda nga tuyali bavubuka bato nga tuwulira mu Algeria emundu zivuga abasajja abasalafu balwanyisa abakafiri tuwulire emundu mu Afghanistan zivuga abasajja abasalafu balwanyisa abakafiri basiraamu ewali abasiraamu abalwana bwacha kumwachanga kituuse mu Uganda wallahi alladhi la ilaha ghayru wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum nja kubagezesa ddala na wano nzija ne Kenya kakati kitaka kyayingiddeyo bo mutemuziwulira kitaka nsaba nnyo Allah azza wa jalla akitwale Tanzania abatanzania beerwaneko basome obusiraamu babutegeere balwanyisa abakafiri be basinga obungi mu eggwanga obukafiri obunagisifu obutatawaaza bwe bubafuga oyo musajja gwe bayita Kalume mu bisana bya independence yali agenda okubeera president we Tanzania oyo Nyerere yamutta n'okumutta oli yali musiraamu basama Batanzania babimanyi n'abagobereri byaffe bya Tanzania babimanyi nolwekyo walanabuluwannakum nabagamba basiraamu bannange ab'ebitiibwa nti buli lwogamba musola nti Allahu akbar ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim oba ogamba Katonda Allah jalla wa ala dhul arshi alazim oba omugamba nti nkusaba ongatte kwabo abafanga balwanirira ddiini lwaki sirata alladhina an'amta alayhim kitegeeza alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin was-salihin wa-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa iyo Qur'an buli lwakati hidina sirata almustaqim oba osaba Allah azza wa jalla akuteeke mu bannabbi onofuuka nabbi kikyasoboka kyotannaba kufuna era kyeweetaaga okufuna kyosaba bulijjo Allah azza wa jalla emirundi 3 n'okusaba mu lunaku ofe ng'otaasa busiraamu kati Allah azza wa jalla akireese hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah nja kubageza sijja kubavaako owaye oyinza okusanga omuntu awo nga yeekwakkula ng'agamba nti Allah nvaako olwo kirabyeko ti nvaako tongezesa nze ndeka oba bw'omusanga nga tobadde na kyakunyumyako olwo lunaku oba tofunye emboozi ey'okunyumya newunyisa nasanze omuntu ng'agamba mbu Allah nvaako tongezesa nze ndeka tolina buyinza si gwe weesalirawo Allah gesijja kubavaako hatta okutuusa nga mmaze okuwolesa bamujahidiina mummwe okutuusa nga mmaze okuwolesa bamujahidiina mummwe be baluwa naawe oli mujahidi nange ndi mujahidi nkeera kumakya nengenda mu kikubo nensuubula eŋŋano nengireeta mu dduuka lyange nentawaana okugipima nentunda nange ndi mujahidi ye gwe Allah azza wa jalla gwayogerako nedda Allah azza wa jalla abasiraamu bannange yagamba nti agenda kugezesa abantu okutuusa lwanaayolesa abalwana entalo z'eddiini eno Kulaane muzaata eno ayo onoogiddawa sebyayi eno ayo onoogiddawa hatta Allah teyagamba nti hatta na'lama al-ulama hatta na'lama alladhina takharraju min al-jami'a al-islamiyya fi al-madina hatta na'lama alladhina takharraju min Azhari wa Karachi la Allah yagamba hatta okutuusa nga njolesezza abalwana entalo z'eddiini nze Jamiru nwana entalo z'eddiini era nebaza Allah kwekyo ng'olwanirawa olwanira mu pajero gy'ofuna mu haramu olwanira mu tayiyo gy'osibye olwanira mu benzi olwanira mu ofiisi yo olwanirawa hatta ffe tuli ku layini ey'okugezesebwa Allah ajajala kyayagala kakati weetegereze gw'ogamba nti aba Jamiru alwana abeereko naffe olwaffe erujja Allah ajajala naffe agireete jihadi naffe ajja kutulaba nga tugirati nga tugirwana mwe mwagwa
The examination room was closed. Mwasomako. Mwasomako. Omusajja gabeta supervisor abeera waawo. Agamba nti 15 minutes to go. Olusaga 15 minutes to time. Obulede dakika 10 na meka. Natane sawa ze bagambye okukoma okukolerako ebibuuzo zigireki zigweko n'abagamba nti 5 minutes wabule dakika 5 n'asituka n'okusituka natandika okutambula n'agamba nti pens down ekalamu zitekewa stand up muyimirire otakwa okugondera invigilator simanyani oyo bamita simanyani oyo oba sekyo obuzibu kutuukiridde walk out mufulume mu ruumu n'olwekyo gwali e Kampala gwali simanyi mu America gwali e Japan gwali dawa ng'owulira olutalo mu Afghani gye luli togenze Emisiri gye luli togenze Iraq gye luli togenze Uganda gye luli togenze sigenze sawa sawa ebibuuzo wabigira ki wabigwa toyina kyogenda kwekwasa teriyo musiraamu yaga nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah atawulira ku lutalo luli mu Afghanistan taliyo ebibuuzo wabigwa teriyo imtihani ndala teriyo bibuuzo birala byakulaga bamujahidina tebiriyo mu Uganda teriyo bibuuzo birala birijja nga binoonya bamujahidina Allah azza wa jalla yabireeta mwaba baddewo okuguna omulembe nga Jamiru waali Allah yabireeta oba mpakanya nkusuba dola omutwalo gumu nja gunoonya nja gufuna oleeta obujulizi obwange bubuno hatta na'lamu al-mujahidina okuva 95 emundu eseka wakati w'abakafiri n'abasiraamu abasiraamu baba wangudde beeramuza ku Qur'ani ne Sunna kyekyali ekigendererwa kyaffe oba tokyagala go hang genda wetuge ate wetugire ku munyaanya gunaakutta ojja kusigaza n'obuzibu buli kiseera kuba tojja kufa kati hatta na'lamu al-mujahidina kati gwe abadde ali wano olowooza nti ebintu byakulya buli mmere nakwebaka oli ku ludda lukyamu ekiseera kigenda kutuuka owulire eŋŋombe line up musimbe emundu ziizo tugenda kukola ki tugenda Allah asalewo buulirwe tusinkana n'abakafiri basiraamu bannange Allah asalawo nga ffe tubawangudde buli tusinkana nabo Allah asalawo nga ffe tubawangudde butya batasalawo nga ffe tubawangudde nga bwatyo bwe yasuubiza wala yukhlifu lmiadi tamenyaki lwekyo bannakenya musitukire mutemukiriza bakafiri kubafuga Kenya nene nnyo mwe mugende eyo oba wantu Allah ajja kubagabirira mwe musaleko wano mugambe nti wano wa Allah na mubaka we olwo Allah ng'anyiiga nga nti mwononye mu nsi sijja kubasaako kusaasira kwange ng'agenda akussa Nairobi kuba malaya kubanyi by'omwenge nedda ajja kussa kumwe abatanzania temukkiriza watanzania musikubali kutawaliwa na makafiri na kanuni ya kikafiri mukikubali na mukifurahia hiyo na nyie mutakuwa wakafiri abakongo mana ebintu byewunyisa ina nebera unendoza mulinga la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah unendoza kumuvubuka America yakuba abanagisifa bibiseru sa Allah musime amusonyiwe kuba mwanadamu tabulwako kamogo ina mukuba mwakafananyi ngali bwomu na Allah we gwe kugambye tuyizo kumala emyaka 3 omusajja ambali emyaka 3 mu kibira ngali yekka ngalinda kutasa kwa Allah azza wa jalla naye omusajja amasawa ge yamala nga jewo bwati akatimbe nalengera moroka ngazeto lode ne tanka nenyonyi zo kuzihuvalinga wagula helicopter ne jet fighter zita namanya nti kyekyo najijjayo najikwata namanya nti olwaleero gwe nabo omwana oyo yali bwomu omwana oyo yali bwomu banenewe wano wetuli totambulira masaawa ana nga tonnaba kutuuka ku muzigiti gw'abakongo naye tewali emyaka gye tumaze wano 20 tewaliiwo imaamu mukongo yali asituse kale mukyama oba mu lwatu kubadde awo ekkirizibwa okukolebwa mukyala ne muki
sura ya Nuhu mugisoma muwulira byagamba thumma da'awtuhum jihara nagamba wasiratu lahum isirara nagamba nti abange waliwo baganda baffe kuba tewali atakimanyi nti wano tuli basiraamu taliyo abange waliwo baganda baffe mulete obuwunga mulete sente za panado twerondeemu omuntu anamubatwalira bali basiraamu taliyo tuliwo ffekka kula Allah azza wa jalla kyova olaba nti ng'oyagala okunsuula eddalu mujemere Allah azza wa jalla mu lwatu bw'obanga olina kyosobezza alhamdulillah kyekuumire eyo musaba akusonyiwe naye okikole mu lwatu nedda otuttatana otujjako abadde naffe yekka ensi yonna tetuliiko ate noono omutujjako kuba okumutujjako okwo kwe kumujemera buli lw'omujemera oba oleesa obuzibu basiraamu hata na'lama almujahidina Allah agenda kutugezesa minkum hata na'lama almujahidina minkum mumwe paka lwe namanya abayi mwetegereze minkum mimman min almuslimina abasiraamu omala okutonda shahada la ilaha illa Allah shahada anna muhammada rasulullah waliyo imtihani bigezo kye bigenda okuddirira kumanya oli mujahidi oba toli mujahidi abayi mulimu mujahidina kigambo kinene eno Qur'ane mwetegereze mudeyo aya mugisomera suratu Muhammad yasatu muhimu bagiza suratul qital eyo suratu Muhammad yasaza mu mirimu gy'abantu bajja mirundi emeka eyo suratu Muhammad nyimpi bweti era yemu kusura ze singo kwagala mbulamu bwana hatta na'lama almujahidina minkum mumwe teri kigezo kyolala kyolindiridde oluvannyuma lw'okutoola shahadu okujjako kumanya oba oli mujahidi oba toli ki ebigambo bya Katonda subhanahu wa ta'ala atalimba atasobya kati gwe kakikulume kikuduguda abaana abantu banne Qur'ani bagitegeera batya naffe twebuuza nti obagwe Qur'ani ogitegeera otya alaza jala watu beyagamba watu beyatula basiraamu bannange nabategeeza nakati nakiddemu nti Qur'ani bye bayayatula bye betegeeza nkitegedde bulungi Qur'ani bye bayayatula bye begira ki byeba etegeeza wanabulu akhbarakum era ngenda kugezesa ebigambo bye muogera njolese nti bulijja abadde yeyogesa bweyogesa abadde alimba abadde yeyogesa abadde agira ki Allah batu yaga nti wanabulu akhbarakum betu betwalinga Kampala nga tweyogesa bwacha kumwacha nga reality is here ensonga yeno abaduka ne bagira ki ne baduka abanafaka ne banafaka mulowooza nno basiraamu abantu okunafaka n'abantu okudduka mu busiraamu mulowooza kina kye kibukolako Allah aleta ajawo bujeyo jiri ogwo mulembe nayiwawo omupya ajawo bujeyo jiri nayiwawo omupya abayi bwe twali mu Madina 1 olwaleero bwe tugamba nti abataaliko mu Madina 1 mudde wano abali mu Madina 1 mudde wali tukwate emiggo mulowooza abataali mu Madina 1 tebatukuba agenda atujjawo aleeta mulemu pya bagenda kutubuutikira ajjawo bujje bagwe simanyi ono yafuuse munanfuuse simanyi ono yatolose simanyi so what nekibeera ki tewali lwaki anti eddiini yannannyini ggulu nansi atalina kimukyusako kulla yawmin huwa fi sha'an takyukako emirembe n'emirembe wanabulu akhbarakum bwoba weyogeza wano yaakhi ffe tuli bamujahidi yaakhi ffe yeffe boowulira time is coming and coming soon ebyo byobadde oyogera bulijjo bye bituufu oba obadde olimba oba obadde weyogeza Allah azza wa jalla ajja kugezesa oba oyagala oba toyagala sigwe weesalirawo oba oyagala oba toyagala ajja kugezesa wallahi alladhi la ilaha ghayru temuna bakubalaba abagudde ebigezo wano avudde yewaabwe era nze bulijjo nnoonya abantu bano bulijjo nnoonya bamujahidina n'atunda ente ye najja oliwo okutuuka wano ngati kansireyo nina ne sente zange ze nali mmanja olwo nekibeera ki obusiraamu nebubeerako ki tewali bwewabusanga era bwobugira ki bwobuleka ate bwewabanga wakubaawo njawulo ebeera njawulo to the better bwoba bweyongedde bulungi nakuzidahara aya endala basiraamu bannange Allah ga ya ayuha alladhina amanu istainu bisabri wassalah inna Allaha ma'a as-sabirin
abange mu abakkiriza okuttibwa n'okutta olw'eddiini eno mweyambisenga tool kambawe instrument gye mbeera nga mweyambisa kwe kugumiikiriza n'okusaala. Okugumiikiriza bakusasulira ssente mmeka? Ani amanyi mu dduuka bwe batunda okugumiikiriza? Atubuulire ebbeeyi. Waali? Tewali.